Mwasuze mutyanno mwena abasobodde okujjako amangu nga bwe mbalaba. Mwebale kuwera mangu kuba mbalaba muweze. Mwebale nnyo kubeerako. Kansubire nti mwasuze bulungi. Nange nasuze bulungi. Okay. Ngenda kutandikira ku kyenjagala okwogerako. Briefly, because I'm going to be here briefly. Anyway. Okuva lwe nakola breakthrough yange ku nkomerero y'omwaka 2009, that is 2009, end of 2009, when nakolera breakthrough eyasula indicator. Ebbanga lyonna okuvaawo mbadde ne discussingira business zange. Nze ne discussingira business zange. Seera ebyo nali close nnyo ne muganda wange Eddie Kenzo. Nga tuli close nnyo. Naye nga era nze ne discussingira business zange because I was already an established artist. I had already become a big artist. Kitegeera. Era twayimba campaign ezo eza 2011. Remember nkugambye nti nakola breakthrough yange, that is 2009 end of year. Twayimba campaign ezo naziyimba ne tutabaala eggwanga lyonna okulimalako. Twasooka ne tukozesa emboloka zaffe ne zoonooneka. Ne tutuuka ng'eya Kenzo bw'eba ennamu nga tukozesa eyo, eyange bw'eba ennamu nga ffenna tubeeramu eyo. But it doesn't mean olw'okuba nti tuli wamu, tuli ba Luganda, nti ne business era yazindiscussingiranga nedda. Kyova olaba nze sibeerangako mu lutalo lwa ssente na Kenzo, tekibeerangawo. Sibeerangako mu lutalo lwa ssente na Kenzo. Never, because I have discussed my businesses since way back in 2009, ever since I made my breakthrough. Which we have Baganda Bank. Era ba promoter about booking and ebiseera ebyo mukimanyi. Since then when I've called Sula indicator, you all know that. Era mwajjanga olw'okuba nti oluusi twakwesanga office nga twesinkana mu nsinkano wamu, nga ave wange naye naave ewe twesinkana awantu wamu. Era nga nange ne mba nkulagira nkugamba jangu wano. Bw'oba oyagala ye osobola okumusangawo ne mba ndi ku byange. Bw'oba oyagala nze naye osobola okumusangawo ne waba nga ali ku bibye. Kitegeera Baganda bange. So bannange, ebbanga lyonna eyo ate sinze naye kennyini abanjizza ssente ezo ebbanga. Ne Kenzo kennyini abanjizza ssente ezo ebbanga. Simanyi oba yasasula oba teyasasula. Naye kati ndi kunze bannange sasasulwa. Manja ssente zange ze nakolera mu kampeyini za 2011. Embeera gye ndimu ate nzeetaaga nnyo kuba neetaaga okumaliriza ebintu bingi, neetaaga okutereeza ebintu bingi.
neetaaga okusasula amabanja mangi. So katonenya bwe ŋŋamba nti nvuddeyo mu lwatu okubanja nga sikyasobola kugumiikiriza kuba nange nina obwetaavu bungi. Nakola nenkola emmoloka ne zifa ne zikutuka katuyimba campaign ne twetoloola eggwanga lyonna katuyimba campaign za Mr. Yoweri Museveni. Mr. President, listen to me. I request you to listen to me. I request you to listen to me, Mr. President. Bambi bansasule sente zange. Bansasule sente zange. Maliriza ebizibu byange. Solovinga ebizibu byange. Sasula amabanja gange. Bansasule ezo. Bansasule ezo. Bansasule ezo.